Yasini Busura nga mutuuze w'ekite mu nsangi mu tawuni kaso y'ekyengera yazuuliddwa ku lw'omukaaga lwa ssabbiiti ewedde nga kigambibwa nti yabadde asuuliddwa ekitintale mu ggombolola y'e Nakawa. Abaalaba ebyaliwo naye nga tebaagadde kulabikira bwenyi ku kkamera zaffe batutegeezezza ng'ono bwe yaleetebwa emmotoka ezaakazibwako erya drone n'emusuula ku kkubo. Kwekujja ntisigana omusajja akozee kyatuddeawo n'abantu bakunganye wano bakati bagamba ani ayinza kukira ki balumweza essimu mbagamba nti omuntu ono situmanyi bulira kati abankwata nabadde mu kkomera nabadde wakitali n'emmotoka yandese nenkola kinsuula wano bano be baakwata ku lwa bobi wine okwekalakaasa bamukubanya amagulu gonna gonna ne bagamenyaamenya kati babadde bamulese ne bamusuula awo abadde tayogera n'agamba yabadde akuli naye nga tikuli namba ya nambalesi. Abatuuze bagamba nti bagezaako okwekubira enduulu ku poliisi y'omu kitundu wabula tebaafuna kuyambibwa konna. Aze ali mu mbeera mbi agenze mu ddwaliro ng'ali bubi omubiri gwonna gumba gw'okota wonna akaaba bukabi. Eno twamusanga jjudde enkovu ku mubiri nga kw'otadde n'okusinda olw'obulumi bw'eri agamba nti bwamutuusibwako gye baali bamusibidde. Enkya ya leero ono aleeteddwa ku kitebe ky'ekibiina ki National Unity Platform e Kamwokya ku katanda k'abalwadde. Alumiriza okukwatibwa nga 19 November mwaka gwa 2022 mu biseera nga abantu beegugunga olw'okukwatibwa kwa yali akwatidde NUP bendera kuba President Robert Kyagulanyi Ssentamu. Motoka nali nva Mbalala kuleeta matooke ne bantwala ne bateeka mu motoka yaabwe. Etwatuuka eyo omusajja gye baatutwala n'ansalako enviiri zange n'akyaka akambi k'emmundu n'ansala asala mutwe. Waliwo n'omulala eyategeerekeka nga ye Vincent Okwale ng'ono naye yasuulibwa mbuya mu Nakawa ku wiikendi y'emu. Ono naye yasangibwa n'enkovu nga naye alumiriza okutulugunyizibwa ab'ebyokwerinda. Mange nabadde mba okubayira obummonda waggulu ndendaba abantu nga bakuŋŋanye wano bangi ne nzijja ne ntukawo nenda mu musajja akankana agamba domoni yamulese n'emusuula awo. Ebintu abirabye naye nga biraga biri mu kkala ndoza bamutuusaako olumabegako. Kati abasawo nga yayitasobola kufuka kafa omusulo oguyita mu buyisi abasawo bamuteekamu akapiira. Bannakibiina ky'NUP bagamba nti sibaakussa mukono okutuusa nga bannaabwe bonna abaakwatibwa bateereddwa. We don't like to parade people in such a condition. Many of them cannot come here. We know that it demoralizes people. But again, we have to do it. Our biggest weapon has been the camera. We don't have guns. At least not yet. Bagamba bakukozesa abantu bano abatulugunyiziddwa okwongera ku bujulizi obuluma gavumenti mu kkooti y'ensi yonna. I want to encourage you ladies and gentlemen to believe in justice, especially international justice. Kyagulanyi leero asisinkanye abamu ku bakunzi b'ekibiina ne bayisa abakakuyege okuva mu mambuka n'obuvanjuba bwa Uganda. John Cliff Wamala, NTV Akawungeezi. We call it a day, brothers.